Bobiwine ayogedde ku mbeera ya Honorable Segirinya, Chris Evans alangidde Kalungi Jamira, Dana Nabatanzi ne muganzi we omukwano gubasaza mukabu, songa ate ye Derick ne muna bavuddeyo ne balabula. Kalago n'agasingawo gw'oba olindirira mu bujjuvu. Mbakulisayo nyate mukakalabizo mwe mikwano jange abajimaliriza ulatemu abashaji kakalabia banange mujevali kunyo mikwano jange beba za urobutako wakubira ngate muntegira ngamatu entakira. Mbasa silako mwe abayitambizi kwebenja ulo wabula mbajaguliza kumwe abatuse kubuwanguza. Manye nzo mbeja Aisha na Solo wana mkwano gwangu funira wa update. Ama wile gunagage na maso mguanga leti Uganda wa celebrities zivo aba wano mguanga leti Uganda sakate na abo abali wabweru webuanga. Nore chogwa mplizo mlundi gwe gusoke da dala mbami subscribe ngote kukona akad mkwano gwange tujja kujusa tuli ku lugendo ate olututwala kuba subscribers omutwalo gumu kale ngenda kukusaba bambi wegate kweno family tusobola okubeera ng'ekiroto kyaffe ekyo munanga ate tukituukiriza ate n'oluvannyuma munange tulabe ekiddako wabulanga obutakumalira budde kantandika ate nagandese olunaku olwaleero naye nga ngenda tandika n'amawulire gannaku nnyonnyini ddala ag'okubeera nga bambi comrade Haji Isaac Luyima ono nga badde awangalira ate mu ggwanga lya South Africa bambi bw'atyo Mungu yamujjuludde we twogerera zembuyaga ezika zengo iranga bambi tusaba omoyo ge katonda gumu zemirembera bwatyo bambi agula muze kisayo yoyogolengera ku screen yo era bambi ono abadde supportive nnyo mu struggle eno wabulanga bambi fennali yokubo ekituwaula nti oli kusoka yo munene naye wena afiridwa ko omuntu omukwano gwange ebambi nsaba katonda bagumye mitima abakwabe nganda sakate nabe mikwano n'omoyo gw'omugenzi katonda gumu zemirembera tera bambi bwatyo agula muze kisasonga ateyo munange mvuddeyo. Ya ateye Derick ne muna munange bagenze maso n'okubira nga ate balabula ba social media in-laws we batyo bavuddeyo ate n'ebifaananyi ne bagenda maso n'okubira nga ate balaga screenshot ne bagamba bannange waliwo abantu bangi nnyo abeeyita Derick wa radio fe tulina accounts bbiri zokka era we batetwadde tukyaliawo nga ate mwana muwala avaayo nga agamba nti baamubba miliyoni emu mu emitwalo abiri nga ate munange bayita mu linnya lya Derick wa radio wabula nga yali ayogera na mufere teyali Derick wa radio so bannange tugende maso n'okubira nga tuwegendereza mikwano jange tetumalanga gatula sente mbintu bye tuteeka kasa so kwa kaka sente njogera n'omuntu wekiba kyetaagisa mukubira mukubire kubanga obogenda tola sente zo ate naye abaye waddeyo kuyamba n'ensoli kugamba nti weereza naawe n'otula mikwano gyaffe sente zineeno zitumenya n'olwekyo bannange nze nsaba nnyo tuziwe ekitiibwa. Esonga ateyo mukwano gwange mvuddeyo heno ye mwana muwale yegwanyiza pasta Bugembe tandagenda maso nakubira ngati amwesonyiwira ddala ye amwepikira mwana muwale ono era yagambira ddala nti ze pasta Bugembe katonda yandosa nga pasta Bugembe yayina okubeera bba wange yoyo mbifaananyi agenze maso n'okubira nga akolebwako interview bannamawulire ab'enjawulo era nga ye bwatyo kyaggumiza kimu nti pasta Bugembe bbaawe era balina okubeera bonna balina okwewasa kwegamba yalaga nti pasta Bugembe amwagala okukamala obukamazi oba aloota oba obaddala byayogera abitegeera naffe munnange tetumanye naye nga bye byate ebigenda maaso eruyi eyo ye pasta Bugembe munnaye tetunnamanya ndowooza ye ate ku mukyalo n'okujjako ebyali biyitingana emabega tyate munnange bwatyo yagenze maaso n'okubira ngaate asaba omukyalo obufumbo but only to find out nga munnange oli yali mukwano gwe so bannange ebya pasta Bugembe nabyo kwegamba byangeri nga siiti naye ng'eyo omukwano gwange ekivuddeyo ye ate ye munnange Diana Nabatanzi naku zina amawulire gayitingana mu nkubo nti Dana Nabatanzi no sakate noli Mr. Lee owa B2C Music mumumanyo yo muvubuko yo envumulo buweba kyate munange naku zino bakikwasaganya mpola mpola eyo mu magezi erambwe naku zino Dana Nabatanzi wa Mr. Lee ono mubanange jakasiba so banange tetunabika kasabi neno naye nga bitambulira mu nkuba obulanga ebina babikakasiddwa mukwano gwange era nja kujja atengende maso n'okubira nga atembika kasaba obulanga for now mawulire gayitingana ku social media platforms ezenjawulo nti Dana Nabatanzi ne Mr. Lee nti bannange they are an item. Wabulanga wekiba kituufu efe mikwano gyaffe ate tubagaliza birungi byerere nga bulijjo. Songa ate ebyo byo tubitadde ku bbali ate ye Chris Evans Kaweesi ono omuyimbi waffe gwe tumanyi obulungi era gwe twagala ennyo yagenze maaso n'okubira ngaate akulimira ex Jamira Kalungi ndowooza ffenna twabimanyi ebyo nti munange Jamira Kalungi ate yali ex wani wa Chris Evans. Wabula munaye twabadde tukyaliawo nga mu kavidiyo ako kolaba ngaate Jamira Kalungi saka ate ne Florence Nampija bavaayo waliwo
kayimba oke babadde bazinira ko kesobola kuira nga kye nkuteera ko olw'ensonga za copyright naye oluyimba luno ndoza mwena mwena mulumanyi nti ba ex bange bonna baafa ndoza mulumanyi bulungi nnyo bulungi ddala so bambi Chris Evans we yagudde ka video yako tekamuyisiza bulungi yadde n'akamu n'akeddagala era yavuddeyo bwatyo n'akapostinga n'agamba ye naye bannange ddala ddala nafa naye bannange jami ensi ekyuka nga olaba screenshot eyo kwegamba ye yabuziza nti ekitegeeza muzimu gwe guyimba nze nafadda Songa atebyo byo pitu bitadde ku bali kansembeyo atama ulire gw'omukulu ono bambi honorable Segirinya Mohammed ono obwedda gwe babika okuve jjo mpaka nakati ngera abamusitiru bakyamubika mawulire gwe nagakutuusizaako era bwe ntyo ne nkugamba nti bino eno bannange nze sinnabikakasa era webina babikakasiddwa bwe ntyo nja kujja ate nkutegeeza wabula tubadde tukyali awo nga boom gw'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobiwine avaayo ate wali ku Facebook page n'agenda mu maaso n'okubeera nga apostinga era nga bambi alaga tibagenze maaso n'okubeera nga tebakyayirako ku honorable Segirinya balabe ate bambi embeera gyalimu era we batyo n'ategeeza honorable Segirinya nti obulumi businga kubeera mu kigeresako n'okubeera nga bambi akaluubirizibwa mu kussa naye ng'ate akyali mulamu era we batyo n'abategeeza nga olaba screenshot eyo gye nkuteereddeko nga Bobiwine ate atuwandikira bwatyo n'ategeeza nti honorable Segirinya bwatyo yabategeezezza nti abantu ab'enjawulo naddala okuva mu gavumenti babadde nga bagenda mu maaso n'okubeera ng'ate bamukyalira mu gundi mu ddwaliro era we batyo nga bamugamba nti ave mu struggle eno yeetondere mu 7 ate alyoka akole ki bamusonyiwe ave mu mbeera eyo ate munange gyali mwabula ye Bobiwine ategeeza nti ye honorable Segirinya bambi ye alabikanga akyali mugumu nnyonyini ddala wabula tugende maaso n'okubeera ng'ate tusabire eggwanga lyattu Uganda kubanga bye bigenda mu maaso si byangu omuntu bamukwata leero mbu bamusibye olw'egyo emisango so ng'ate only to find out nga munange ate ensonga za byabufuzi wabula nga ffe twongera okusaba bambi mute abantu abo bonna be mwasiba olw'ensonga z'ebyobufuzi abantu abo tebalina musango ne bano be mupatikapatika k'ebisango sango bambi mubate abantu balina families abantu balina ebyokola bingi nnyo bingi ddala so bannange temugenda maaso nakwaika ng'ate mubatulugunya muntulugunya eno ey'ekika ekya waggulu Wabula nga mwena mikwano gyange ekyongera ky'okugatta emikono tusabire honorable Segirinya oba olinayo omuntu oyo naye nanga naye mulwadde ayina embeera bambi embi etali nnungi gy'ayita muba nga gwe mulwadde mukwano gwange ampuliriza nawe nkusasirako nnyo nnyini ddala wabula era nkugamba kimu tikyonna kye kiri kijja kugwa ojja kuba obeera bulungi mu bwangu ddala kyasito findinga solution oba oli mulwadde nfuna eddagala oba tosobola kufuna eddagala kale saba ku buyambi wabula teweetuulako tobeerawo okukaaba kugamba situation yonna ejja mukwano gwange tuba twetaaga kimu solution So si kutula n'okaba n'okaba okukaba si ye solution mugannange tebangako solution wabula kuyimuka n'onoonya solution oba weebuuza ku bantu n'obasaba ku magezi n'obasaba ku buyambi oba gwe kennyini nnyini ng'omanyi ekyokukola n'osobola okubeera nga tokola kimunange ova mu mbeera eyo otherwise yensi oba n'obulamu busigala ate bugenda mu maaso wabula nga geegamawire gensobodde okubeera nga kyenkutuusisako olunaku olwaleero ngenda kubeera nkulekerako ka video kano mukwano gwange nkusaba ojjemu ekyokuyiga engombo yafe wano eri eat the meat and throw the bones e video eno nsubira mulimu ebyokuyiga bingi bye weetaaga okubeera ng'ate mukwano gwange oyigamu wabula byowulira nga teweetaaga bye osobola okubeera ng'ate okola ki obireka naye nga bahasolazi bannange video eno ngenda kubeera ate ngibalekerako mbagala nnyo mbagalira ddala musule bulungi mbagaliza ekiro ekirungi Katonda abankumire atakumira mpeera goodbye for now naye ng'ate munange tosituka oba ngambe nti butamanya oba njiyite excitement oba ngayite maalo ge gabagaana okunoonyereza ku bintu ebimu ky'ova olaba nga mugwa mu bizibu ebya buli bukedde ebizibu ebitaggwa mu bulamu bwammwe lwa butanoonyereza lwa kukyamukakyamuka lwa kusanyuka nnyo naye anyway katukyogereko katukiwe endowooza zaffe era nga nsaba mwenna abagenda okuba nga muwuliriza vidiyo eno mutuwe endowooza zammwe musobole okutaasa muganda waffe ono kuba nze ndaba buno obuzibu bwennyini tuyina muganda waffe agamba mukama we yamusaba obufumbo mukama we ayagala kumuwasa mukama we ayagala mufuula mukyala we mukama we ayagala mukuba embaga makete naye omuwala ono agamba nti yategeezaako mukama we n'amugamba nina abaana basatu era nina n'omwami e Uganda n'amugamba omwami gw'oyina e Uganda mukyawe naye abaana njasobola okubalabirira nga bali Uganda ngenda kukukolera buli kimu kye weetaaga e Uganda ngenda kuzimbira ennyumba ngenda kugulira emmotoka enkuwe ne bizinensi
omwami wo gy'anaabanga basobola okuggyamu ssente ezirabirira abaana kasita okkiriza okumpasa. Agamba famire yonna emulemeddeko afumbirwe, naye agamba kontrakiti ye yaggwako dda. Emyaka ebiri jaggwako dda, kati ali myaka ebiri n'emyezi musanvu akyali mu nnyumba ya mukama we. Amakulu gali nti aliyo mu bumenyi bw'amateeka, kubanga ebbanga lye yayingiriramu eggwanga lino okukola n'ebbanga lye yayina okufulumirako diri expired lyaggwako dda. Amakulu gali nti ali just confiscated, naye agamba wariye weva okutya kwe kuva bamukolako nnyo check up, bamukebera nnyo, bamutwala nnyo malwaliro okumuggyako omusaayi buli ddakiika baba bali mumukebera. Agamba omutima gwe gutandise okweraliikirira, atandise okutya. Baganda bange, nze nsiba mbagamba ekintu kimu, njagala mukiteeke mu bwongo, teri muwarabu asobola kukera ku makya kuwasa mukazi mufirika, naddala mu nsi muno eya Saudi mwe tuli. Kizibu nnyo omuwarabu okkera ku makya okuwasa omukyala omuddugavu. Sigenda gamba nti teri bawarabu bawasa bakyala baddugavu, gye bali bangi nnyo, naye kisinziira omuwarabu oyo akulidde wa, yasomera wa, abeera wa. Abantu bano batera kuwasa bakyala ba Filipino, bakyala ba Indonesians, bakyala ba Ethiopians, bakyala bazungu, so si gwe omuddugavu. Sife abaddugavu, kizibu nnyo okujja mu ggwanga lya Saudi Arabia n'osangayo omwami oba omusajja nga mukyala we mukyala muddugavu. Kizibu ddala baganda bange, ekintu ekyo mukiteeke mu nkola. Era nga kizibu ddala omusajja yenna omuwarabu okukeera ku makya n'awasa omukyala omuddugavu, naddala ng'omwami ono mufumbo, kizibu eddala. Nabagambako ekintu kimu emabega, ne mbategeeza ne mbagamba abaana bangi abalina keesezi zino, bawusi wange ayagala kumpasa, ayagala kunkuba mbaga makete, ayagala kunkola bino, ne mwerabira ekintu kimu nti waliwo akagambo ke bayita human organism trafficking, akantu ako gye kali, akantu k'okuggyamu ebibumba, akantu k'okuggyamu ensigo, akantu k'okuggyamu emitima ne gitundibwa, naye nga batera kuyita mu ba housemaids nga mmwe abaava ku mulamu ogwabaleeta muli eno munoonya bufumbo, mutandise okutagalatagala ne babba b'abantu. Omwami okimanyi mufumba ayina n'abaana, gw'otuliko otugamba ayagala kukuwasa. Mazima ddala gwe tolaba nti waliyo ekintu ekiri behind? Gwe weebuuze mu famire eno gy'ozze okukolera, gw'osooseemu okukoleramu? Nedda. Gw'osoose okujja okukola? Nedda. Abaana bangi nnyo nga bazze nga bakola. Era njagala weebuuze gwe weka gwe baakasooka okusaba obufumbo, kirabika bangi abasabiddwa obufumbo, era nga kirabika bangi bazze okukolerawo. Muganda wange, si gw'osoose. Abantu bangi nnyo naddala nga beesiba kuba maids bano nga babayita mu bintu by'obufumbo, bakozesa excitement yammwe, bakozesa okwagala kwammwe ssente, ennaku yammwe ne babafunamu ekyo kye baagala. Njagala mukimanye waliyo ne gino emikolo egy'okusaddaaka, okusaddaaka kubaayo, naye nga basaddaaka abantu nga mmwe, abantu nga mmwe baba made. Nga bw'otugambye nti otandise okutya olw'okukujjajjako omusaayi, obufumbo bwetaaga musaayi gwa buli lunaku, obufumbo bwetaaga kuteeka mu kyuma kukebera buli lunaku. Wabaawo ekintu ekiri behind, ekintu ekiri fishe. Nze siba mbagamba mwegendereze nnyo. Era nga nkugamba muganda wange, tandika okubanja okudda ewaka, kwatagana ne kampuni eyakuleeta ogibuulire ensonga ezigenda mu maaso, okwatagane ne kampuni ekuli mu mitango ekuyinako obuvunaanyizibwa mu ggwanga muno mw'okolera, obagambe ensonga zonna. Gwe weewuunyemu omukama wo atamanyi bafamire yo, atamanyi gye wava, atamanyi bikukwatako, akeera atya ku makya ng'ayagala ggwe obeere mukazi we ow'okubiri? Ekintu ekyo mukitunulemu, mulekerawo okusanyukasanyuka, mulekerawo okubeera excited mu bintu ebitaliimu. Gwe obwongo bwo bubala ssente, nabo bakimanyi, naye ssente ezo onoozirya oba ojja kujjamu mayiti oba ojja kujjamu mulambo? Gwe yajja okukola demera ku kigambo ky'okukola, mulekerawo okwagala ssente z'omu bwangu, mulekerawo okubuguma buguma nnyo. Jona luli kasita onoobeera nga omutima gwo guwankawanka nnyo,
ojja fundikira nga byonna by'obadde onoonya mu bulamu tokutteeko yadde n'ekimu nga byonna bikuyise mu ngalo. Eva mugumiikirizenga. Amannya asigadde ye nze Shila Adita, tugenda kuba tuyita mu comments zammwe tulabe endowooza zammwe. Mbagala nnyo.